okusinziira ku batuuze kabuyonjo zino zibayambye nnyo naddala mu kutumbula ebyobulamu n'obuyonjo mu kitundu kyabwe bwogeraageranya n'enkadde ezibaddewo mu ngeri y'emu n'abalina kabuyonjo enkola enkadde bakubiriziddwa okuziddaabiriza era ng'abatuuze bangi bategeezezza nti kino kyakubayamba nnyo kati bwe nafuna ttooyi eno neefuna obuyonjo obutuukuutivu ewaka kuba ttooyi tezaala ndwadde ebeera nnyonjo obudde bwonna terina buwuka bwonna bwereeta okusobola okutuukiriza enteekateeka eno ab'ekitongole kya Asha basalawo okulagana n'abatunda ebikozesebwa mu kuzimba n'abawozi b'ensimbi babanguyizeko ku mulimu guno nga bawula abatuuze ebintu bino ku ssente ensaamusaamu akulira ebyobulamu ebukomansimbi Remigio Nzanzu asanyukidde nnyo bannakyewa bano olw'okuleeta enteekateeka eno eri abatuuze nti kyakubayamba nnyo okukendeeza endwadde eziva ku buligo toileti ezo empya zijja kuyamba ekisooka okendeeza kuswera eswera zezitera kuwunyisa toileti munda siweza buli bezerebere eri mu toileti munda ziwunyisa ki toileti kate esatu panene ngerebera kwa kando akagalawo kaji kati awo ziba zigaliddemu eswera munda nezikola ki nezifiramu mwinza nokola mwenna naawe n'okwata omuyiko.